challenge sizemba nsuubira gwe kusinziira ku bukugu kati kuba obukugu buli mu myaka almost nga 10 n'omusobo kibiche ebyo byolowooza oba byolabye naawe bikutuuseeko n'ogamba challenge eno nene ye yabeewozi omulimu guno nga bwolaba tugulimu abantu beewola nnyo omulimu guno nga bwogulaba abantu beewola ate nga munnange buli muntu agira mu kiti kye ng'akulaga nti ajja kukola ki ajja kusasula kale oli ne bw'abanga anaamala na asasule naye tamanyi okozesa kapito yenkanawa omusajja oba omukyala asobola okumira ku mulimu gwe n'agamba anti Jane njagala onfunye embaawo buliti 10 njagalayo 328 njagalayo bwebiti n'agenda ye n'atereza ebibye bwe n'akutekubera bwe ndiba nkungudde kasooli ndimuwa kati natamanya nti akutte ku kapito kati bw'osangibwa nga kakapito koyina katono ng'ak'omwana omuvubuka yetandika obutandisa okuyiiya bambi n'agamba wayate mukulu gundi yagamye muwole ate munaamumma kati kitegeeza oba okotogedde omwonoonedde kuba ate omulala najja okugula cash ajja sanga ekintu kyo tekiriiwo kuba waziwola zaagenda wazitoolako yandyagadde zikyawera ate kasitoma wanajja nga yalina byaga tojja kumugamba munnaye nabadde nnina naye naziwoza essaamu yazitutte ebyo tojja binyola mu yayagala lubaawo kikkakatako okubanga kapito waali oba wawoze naye nga ebintu mu bizinesi weebiri ate era nga biwera kwegamba bakira nti batusumbuwa nnyo beewola ate nga bebantu baffe betukola kyetutambula nabo tosobola kuba mu bizinesi olowooza nti abantu bonna ne bateewola abantu beewola aba batuleetera okusoomozebwa okw'amaanyi so okwewola ng'okuggyeko ekizibu ekirala n'emirimu gyonna emirala ebyo tubisisinkana naye tebikugaana kusigala mu mulimu challenge endala so nagyogeddeko emabega wali nti ebimu ku byatujja mu kuddamu okugenda mu bibiro okusala embaawo be basalamala batuuka ekiseera nabalaba ye naafuba nga ayina ekizibu najja n'akutomeza nagamba mukyala Jane nafunye akabira kakalitunsi tugenda kasala mu buliti naye baagala ssente bweziti nozikwata nozimuwa olwokuba naawe oyagala akuletera embaawo kati bw'ozimuwa n'agenda neyeerabira nti essente ezo sizize n'azikwata n'agenda mu bbaala n'adigiza ebyana n'adigida naye nga yeerabye nti essente ziyatutte sizize gwe n'azitutte za mulimu azikuseye wano ng'akulaga alina bizinesi kumba ayagala kukozesa neyeerabira nti essente ezo ne bw'aba agenze n'asala embaawo ezo kwaye ne bw'aba nga azisaze tasobola kufunako magoba ga 200 naye bwe yagenze mu bbaala asaasaanyiza 8 kitegeeza n'ez'omulimu zonna azikoze eki aziridde ogenda okutandika okuyiriba mbiro ne mutandika era ffe abatunda embaawo nga bagenzeeko ku poliisi ekyamazima fayiro tulinayo nnyingi mpitirivu nzibu zabaki zabasalamala nga bajja batunyaga kyekiri kyewagambye nti ekyo kati okukyewala mwaddukira ku wano obeera wano olusuubula nomanya nti suwaddiru nsuubudde embaawo 10 nyinako emitwalo gyange 2 agugwo kwegali tegaliiko nti baba nzibye bakola ebyabyo bakola mu bibira biki okwo kusoomozebwa tukuyina era kusudde bangi abamu bizinesi basigadde nga babivuddemu lw'abantu bannaffe bantu bannaffe ogambye ekyo mwakiyiza amagezi ne mugamba no suubulira wooli wano oba so mmiri tuzirina wano basala nosangawo wali buliti nogane oyagala mmeka njagalayo 100 nokwata sente zabe nozikola ki noziwayo notika embaawo zo nozireta mu kibanda ate kiri ekizibu ekyasoose kyo mwakisayira amagezi kyekyamabanja kuba go baaba ekyamabanja onaze kati gwe akulire bamusuuta nkusaasira waka jjajja agenda kujja senga kojja azimba mutabani azimba ekyo kyo mukisayira amagezi ebyo byonna ng'onoobyewala osooka ekisa twakijja mu bizinesi ebizinesi ebeera mu Luganda nze akugamba ebigambo bino ne baba mama wange nga yalunye kuba mama wange atera okwezimbira mukazi ayiye ekikumi kye tutenkanya mumanyi naye bw'aba azze wano nga ayagala lubaawo asasula essaawa bwetuuka ey'okumuwa ate nejja luvannyuma kati nange mama nkoze eki nkuwadde so si
ate bijjajja agenda kuzimba mutike buli makuoza kojja yazze tekiri ekyo mu business ebyo kasito biteeka mu business oba ogenze ate era kasito omala okugenda nabo tebaddamu kukumanya kuba oba ogenze kubbala oba ovuddeko taddamu kwenyumirizamu nti muwala wange tenyasobola kuddamu kwenyumirizaamu teri ani yenyumiriza mwatayina kituufu balaneka okugamba abadde n'amalala sente abadde azidiibuuda naye nga neyerabidde yabadde omu kuba yabadde omu kuba kusudde yajja neyeewola natasasula so mu bufunze amabanja oluganda biki obijja mu bizinesi n'obijjiramu ddala nti gundi mukwano gwange leeta ssente nkuwa olubaawo wakiri mwogerera mu kabeeyi nogaa kati nga bwali oli nonyigamuko katidi so sigamba nti mukwano gwange kamuwa olubaawo si bwe kiri ebyo bwebiteeka mu bizinesi siba kusigalawo eba teyinza kati senga bw'anajja n'omuwa n'omuwola kojja najja taata muto Fred Sentongo ow'okukyalo be twakula najja naye n'omuwa nagamba njagala lubaawo mpa olubaawo n'omuwa nabo bakunyumirwa oyina naye nga toyina teri asobola kuddamu kukumanya ne bw'oba ofa ayinza notekwenyumirizaamu kati nga mukwano gwange ono Fred Sentongo gweyogeddeko singa Nakubulwa yali awo mu mbeera nga eri awo bwetyo era teyandikubuulidde nti oyo mwanyinaze teyandibikubuulidde teyandikinyeze nako olina okungamba nti kakiripu kaka naye mulabyeko era nange ekyova olaba tanswaza eba omwesi tasobola kunswaza kugamba nti oyo mwanyinaze mumanyi bulungi olw'okuba mumanyi ayina kyali musajja mukozi sisobola kumwegana nti mumanyi amin so challenge ki eyokusatu gy'oyinza otunuulira mu mulimu guno ebbanga lyogubaddemu challenge eno ekyamazima endala kati nga ffe abakyala ekyamazima tetumanyi lwaki abantu tebakimanyangako nti omuntu akola ki omuntu akola bwokera nojjala n'okola naye bwokera ku makya noba nga olinako eweegiridde naddala ffe abakyala mu bizinesi eno batunyooma nnyo oli aba amanyi nti oba kati bwenna agenda n'enjiikiriza omukazi engeri gyali mugundi mu mbaawo nja mukozesa ensobi njagala omulyako ssente ze bwenaamala muyite mu ngeri y'okumukwana nti bwe biti kugamba ayagala okukubba engeri y'okukubba engeri gy'oba nti oli mukazi agira mu kukwana naye ng'ekigendererwa kye kyakukola ki kyakubba ekyo kisomozo mu bakyala tukisanze naye lwakuba munnanga abakyala bakaaka tumanyiendaba ng'abakyala abali nnyo mu mbaawo wano mwazeddiza embaawo tuzirimu ekikulu kyabenna omukyala ye muntu asobola okugumiikiriza n'atuulaawo n'olinda 10 omuti ogumu n'agula n'ozitereka ow'ebiri najja n'ozitereka omusajja abeera mu kuyaggala omusajja tayinza kugusobola fe abakazi tubisobola otuulawo n'olinda 10 ow'emiti 2 ow'etaano ow'esatu ow'ena olunaku lugenda okuziba nga mulimu ako azze nano n'ataano ow'ekumi lugenda okuziba ng'ogassegase ng'okoze amagoba ago ng'abiri ogenze naga amagoba ng'ana ogayina nga kakadde okayina naye ng'obadde awo n'obugumiikiriza so ng'omusajja agamba kati bbanga omusajja tabisobola izze ne mutabani wange oyo ali ku kamera naye aŋambye wano omuntu asiiba bw'atya olaba kati obadde olaba mbaddewo awo omwajjidde naye nga ntuddawo naye nga nkola atutte 2 atutte 3 atutte 4 atutte 5 atutte 10 atutte 2 ogenda okugattiriza ogenda okugatta ng'ekyamazima tonnyuse bubi sente ng'ozifunye so toddaawo okubeera nti noobeera ku bunkenke agamba nti bino kino nekiyita kisobose kati eyo challenge yo mugikola muti eyagana agasajja ageeyagaliza manyi gasajja agagala nnyo abalina tubimanyi tetwesembereza bw'oba ozze ku bizinensi jangu bizinensi eba bizinensi so si kwerimbika mu bya bizinensi ate otaddemu omukwano obuzaabuza era abasinga tulina bannaffe ng'esente kapita awedde olwabwe agagasajja aganyazi ajja yeefudda kwegamba akwagala ennyo yeefudda ali sirias mu byakwagala nagamba naye omanyi bizinensi eno nze nga bwendaba tugitegeko omulimu omulala tuba tugijja ekiboga netugitwala emukono nze ate ndaba emukono ojja kukola nnyo naye ng'ate agyegombedde kiboga wano waagisanze kati ate yafunye obwongo obugyagala ogisembula agizza emukono anoonya wakubbira eri abawwe tomanyiyo nnyo obadde omanyi wano kaakati
fe abakyala abakozeeko abo tukibuulira abavubuka nti ebyo tobikkiriza tokkiriza kutataaganya abazze mulimu mukole emirimu. So musanga mutya omulimu guno naddala katugeze kasala oli wano oli ku kibanda kya wano Kiboga, waliwo ekiri ebukwiri, waliwo ekiri oli mu lusozi. Musanga mutya mulamba mutya kuba kati nze bwe mba byaddala ndi wano baawo wenzijja wano naha nezitoleddwako naye omwana talipootinze. Obwo butyo tebubaamu. Bibaamu naye kati manya nti ebukwiri nyinayo embaawo ziri 100. Embaawo ezo 100 mbaawo za bika ebyenjawulo era ekitabo kibaawo. N'awandiika nti olwaleero ng'ennaku z'omwezi 10 na bweziti ntunze fesaboodi zibadde 10. Mwabaddemu kina kitegeeza musigaddemu mmeka? 7. Buliti zaabadde bwezi kuba tuba tuzimanyi. N'ogenda ne mubala sente zakuwadde n'obala n'embaawo zisigadde kuba embaawo zibali kati biringa bijanjalo nti no mpekete zisobole kubalika. Buno bumaka bwendaba buliko buno tuzibala. Tuzibala kuba kati ffe abaana abo abaana buli babalansingibwa buli weekend ogenda n'obala ebintu n'omanya nti yataddeyo embaawo zaabadde 10 yatunze kasa. Obutafaanaganako na mirimu mirala gyonna buno gwo gwebala kubanga era obala nti ndamuwa buliti zaabadde 5. Atunzeeko 3 era sente za buliti 5 azimpadde, kitegeeza mu stock musigaddemu buliti ziri 2. Otunda mu kitabo n'omanya ne stock eyimiridde etya. Era naye kennyini ate nabo abaana bwe tuwa emirimu nabo bafuna ssente kubanga buliti ogimuwa n'omugamba buliti onjagala kusinga. Kalike waŋŋambye nti olina wakati w'1,500 olinako 2 olinako n'10. Kati nze negamba buliti yange njagala sirinzi 7 ebyeyongerako saagala kukola ki? Ye yamanyi n'olulimi lwe n'omukisa gwe engeri gyagenda. N'agitunda 8 n'agitunda 9 n'agifunako 10,000. Era naye nawonza buliti 10 era akifunyeko emitwalo 10. Gijje giba gijje kuba oleda akasanvu kange akampadde gwe kooyagala akakuwadde akampadde mba sina kye muwagazi ebisigadde toyagala kumanya. Kati mpozi nga kasitoma nkubidde kuba batukubira namba savezi bakukumira nakugamba eno bizinesi nze mmanyi ya Jane sijja kwogerezeganya na mwana nakukubira nomugamba oyo muwere ku bbeeyi bweti kati awo abatalina wajja kufunirako oba gwoba weteesereza nikira nti gwe kenyini naye onaze buzinzi njagala lubaawo yamanya wakola ki omwana yamanya engeri gyakukwata ate nga naye alina kirina kuba kyakigero kubanga ate naye bwakiyitiriza ate ayinza okugoba ki ayinza okugoba kasitoma nagamba ewa Jane baseera ate bwe ngenda kuwali bagira bwe bati kumbe wali ayinza okuba asanzeewo ate Jane yennyini mu mulimu guli ye n'amukendeerezaako kituufu bwe ekitabo kirisse nga tuwumbawumba interview yaffe eno waliyo abantu bangi abakyala abawala abato bano banva ku ssomero amalala gaba mangi nnyo abavubuka ab'enjawulo. Obubaka bwo buli ki naddala ku kyokukola naddala nga tutunye nnyo mu perspective y'abakyala bano oba bo lwawo n'ofuna omukyala ayogera nabo. Obubaka obwange eri abakyala bannange abakyala mbakubiriza nze ndi mukyala munnammwe. Abakyala tukole abakyala tunyooma mirimu emirimu gino ffe gye mulaba gye tulimu kati nga guno omulimu gw'embaawo mulimu mulungi omukyala ogusobola ate tofa ku capital gw'olina munyi tujja kumala kuweza bukadde 5 gy'oyingira embaawo nedda akasente konna k'olina kasobola okutandika omulimu kwekwata ekkubo weebuuze kwoyo agulimu akuwa amagezi bw'olaba nga takuyambye genda ku mulala weebuuze si buli omuntu ayagaliza si buli omuntu ayagaliza nti ajja kuwa amagezi tandika okukola. Abakyala bakola ennaku zino abakyala tebakyali kukusabiriza abaana abawala okukola yokuddaawo bamwe walina gwakuula ow'enviiri alina gwajjako ya time alina gwajjako data tebikyaliwo. Omukyala ow'omulembe guno olina okuba nkola jjukira obuvunaanyizibwa kati bw'okwera abaana badda kufa abakyala abasajja beesuledde ogwa naggamba abasajja tebakyayagala kuwerera baana kati osanga omusajja abasajja tebakyagala kuwerera abaana abakazi ffe tuwerera abaana baffe kati kitegeeza omukyalo okusobola okuwerera abaana olina kubanga olina kyokola
oleme kubeerawo nga gw'omanyi oli mulungi olina akabina oli mumyufu abasajja bajja kuwa kukola ojja kuzaalamu akabina kagweko ebbeere ligwe kajja genda n'omukyala bw'onooba nga oli mukozi olugoye olungi ojja kulwambala omukyala omukozi akaliko ojja kukasiba yes omusajja owalesi tajja kukumanyiira kuba ajja kuba akutya ekwakubanga kubamu akafaananyi kati kansala nze okulumba nga opaakinze wali nga nzijidde ku piki nesikamuko ne ŋŋamba wayi ajja kutya ajja kulaba amaka mwokyama ajja kutya ajja kutyamu ajja kuba atya nkitegeeza ojja kuba tokyamanyirwa buntuntu bumbwajimwaki w'abasajja era n'omusajja ajja okwesimba mu maaso go ddala ajja kuba musajja ng'ayimiridde nzera asobola kusanga mukazi ng'akedde ku makya asanze opaakinze emmotoka olw'okutta omwana we omugamba omwana wange mutwala luddawa muzza namugongo agenda ku ssomero omwana wange mutwala ku progressive omwana wange mutwala ku sevi eryaki erisomero lya private tajja kumanya jagamu n'omukazi tamanyirwa abakyala twejjeweyo embeera eyo si levo yange ajja kumanya gyalina okugenda omukyala kasoomanyi okumanya ekyo obukozi kasoomanyi okukola buli mulimu gwonna gwoba ogenzeemu n'oguwa ekitiibwa n'ebisigadde byonna bijja kugoberera bulamu bujja kukwanguyira n'abavubuka bonna bane bavubuka naddala abawala abaana bagadde nnyo ebyokubawa ate bannanga abazadde tuyigirize abaana baffe emirimu gye tukola nze mbeera wano kati nina omwana wange oyo yatula siniyafo obudde bwe nalinza ebibuuzo by'okudda naye ku mulimu yabeerawo n'amanya maama sente azijjawa kikulu nnyo enkya singa omanya tulako si yakireeta Nakubulwa Jane ava mu bulamu bw'ensi eno omwana oli abadde ali ku ssomero saawa zino ali mu kumanya kati sisitemu engeri gyetambulamu ate naye n'omufuula bize kuba kati jjukira bawummula omulese waka aze ku tv ne bano bagundi bano obuntu bw'okukyala bavubuka munyaliwo naye kati oledde bakimanya ali ku mulimu bwema nyinyuka naye ogenda musangawa nyinyuka naye nkeera kujja naye ku mulimu olinaku oyogedde ak'okumanyisa abaana emirimu gyaffe ako kakulu nnyo bannange buli muzadde oba buli muvubuka oba buli muntu yenna alaba Focus TV mukyala Nakubulwa akyogedde ng'asaaga naye ebyaddala ekisiibye ebbula ly'emirimu bavubuka abazadde omwana kumuteeka mu bintu ebikuli ebunaayira nkubamu akaseera nti singa omukyala kansala okutta omwana n'agenda abeeko mu bintu byabeeramu ebirala bino n'abireka wano kkiriza gaana biri eri tolinamu connection yabyo obadde mu lubaawo emyaka kumpi 18 plus egiri emabega bw'omanyi lw'otegeera ne connection z'olina so singa okutta omwana we oli n'ayiga olubaawo luno n'olimutegeeza enkya n'omugamba ntadde bulanki entwetu omusajja tasobola mumanyira ng'akimanya ayingiza ekikumi kiri kiwagamba ate ekirala ne waba anoonya katale igwe maama olina connection zonna bwekiri zeyeetaaga mu lubaawo so abazadde tubaddeyo ku drawing board bayigirize abaana ebintu bya omulimu gw'olimu guyigiriza omwana aguyige abenga agumanyi nosanga omuzadde kati abaana bawummula eno ogamba n'omunoonyeza babatutte mu zisupamaketi kagende wali agira akola naye ng'olina omulimu ate naye ng'ate naawe olina omulimu gw'olimu mu butuufu ng'omwana alina okuguyiga gw'ofunamu akasente ate k'omuweereramu era naye n'agenda eri tona kyogenda kufunayo tolina nakyomanyi nayo naye ng'ate guno omulimu gwe gumufudde kyali okuba mu ssomero eddungi gwe gumuliisa bw'ogumwagaza akwanguyira kituufu akwanguyira bulungi nnyo buli kimu abeera amanyi bwe kitandikira ne bwe kikoma ne bwokera bwezonga kanteyo ka bulanki akalala ehoyima mulanga agenema because abadde agusembera abitegeera tasanga buzibu ababimanyi bulungi nnyo kansala obubaka bw'obusembayo eri bakasitoma abawagira ba Jane era ababaddeyo bakubiriddewo ebbanga lino lyonna nga tumbawo banensooka okwebaza aba Focus TV mwebale nnyo okujja okutukyaliraku mu mirimu gyaffe gino gye tukola naddala ng'abakyala ntwala omukisa guno okwebaza oba asooke okwebaza abakasitomazi bange mwenna abali ekiboga ekyankwanzi entwetwe nga bakulisa okuyita mu mwaka omukadde gwe tubaddemu era nga tusaba ne guno tugutambuliremu bulungi nga tukola nga tweweereza bannange era mujje mutuwagire bwenjogera ku Focus TV nsookera ddala okwebaza
mukama wange omukulu Meja Onesimus Kakulu ekyankwanzi tinkwagala nnyo nkwagala nnyo ndije baleko gyonna emirimu gy'oweereza mukama akuwa omukisa yonna gy'oli oyo mutadde mwaka ensuso mwagala nnyo alina kyanfudde anfudde kyendi omulala mama wange omukadde Steri Nambubya nkwagala nnyo mama wange gwe wanzaala ne wato na kompani ekyokunzaala obuzazi n'oteeka ku nsi ekyo kakimala abaana bange mwenna mbagala nnyo ow'ekitiibwa Meya Kagali yeita 001 Salonga ddako omwana otumwagala te bannakibuga bonna munange bamwagala Meya tukwagala nnyo ne bakulembeze bannange mwenna mbagala bakastomers bange mwenna mbatumiddeko sigadde ndi Nakubulwa Jane mukama abampeera omukisa amina tetuyinza kuba nga tusukawo wano obadde mulabi mulungi okuva eri gye twatandikidde nga tuli mu program muvubuka kola business ideas business tips bali n'omukyala Nakubulwa Jane ng'atuyigiriza olubaawo nkakasa gwalabye paati esooka mpaka kwena esembyeyo olina ekyenjawulo ky'ozoyiga mu bulamu ne ku mulimu guno gwatambuza sigala ngolaba Focus TV subscribinga sharinga ne bannu bingi tubikuleetera business ideas zijja n'ebirala bingi bye tufumba tova ku Focus TV bye bye. Buli omu mu bulamu alina ennaku ez'ekijjukizo kati nno Focus TV yange bazze okufuula ennaku zo ez'ebyafaayo bakwata vidiyo n'okkuba ebifaananyi ku mikolo gamba ng'okwanjula embaga graduations okukyala olina birthday baby shower oba just oyagala ka photoshoot bano nno tebakoma okwo aba Focus Group yange bakuguka mu kutimba bakola keeki wamu ne juice omuwoomu nga kuno bagattako okuwandika ku ngoye sako n'ebirala bingi bano basange ku kitebe kyabwe ekikulu awo ku Focus House mu Tuba ne ku office zaabwe empya awo ekiboga mu Town Council kulidda mu Kiganzi ate e Kampala ku Jesco Plaza ebisingawo bakubire ku simu zaabwe 0757 133 162 oba 0789 020 806 gwaliko Facebook ne Instagram kebera Focus Group yange ate ku YouTube beba Focus TV yange ku subscribinga ku Focus TV yange bingi